Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Amatugenze mu Endobeso nega tuweragira eggangu mu kisaawe ku boxing day Spasdana ne Shiba bangambye bajja. Kitabuli ky'omwaka Chekecha kitandise evvumbo liwulira. Mu kisaawe Ruwero. Koze buli ayingira n'omusito gw'ennyama. David Lutalo yakulembe. Bebe Cool. Kenzo. Nyabo. Misach. Mfudde. Hello. Nze bampita Mukunja wa BTFM mu Endobeso wano mu program Ssemaka. Nze bampita Mukunja wa BTFM wano mu program Ssemaka mu Endobeso wangambye nkukubireko. Kale nyabo nawe jebale. Kale. Kakati. Madde nina kyonjagala okumanya. Nina omwami wange. Bamuyitani. Senindani. Gerard. Aha. Kati yaleta osigayo. Wangi? Yaleta osigayo. Aha. Kati nangambye. Ntikomale. Yakomawo. Aha. Kati bwe yakomawo. Oba bwefulanga alina ekiseera biddoga kimawo bimanyi. Mama wanalina emotoka ye n'agenda. Aha. Kati ate mu dakiika y'emu. Era biddemu naye n'alina emotoka n'agenda. Ng'alagawa. Nga yagamba alagawa? Yagamba mbu agendako wa mukwano gwe. Aha. Kati nefunamu okubuusabuusa ate mu kiseera kyekimu bagamba waliwo balabalabyeko ekina hotel ebintu ebityo. Kati njagala kumanya ddala kituufu oba si kituufu. Ye omuwala yaani? Omuwala bamuyita Mega. Bamuyita Mega? Kati eno enamba gye wampadde yaani? Enamba gye nakwadde. Enamba gye nakwadde ya Mega. Kati mukubire omukazi ekazi tumukiralo. Kale beerako tovaako. Ogambye oyagala kumanya ki? Njagala kumanya kumambi baaliko bombi nga bwe bangambye nti baali mu hotero. Kale beerako tovaako. Kita buli ky'omuziki ekisinga ku beat fama bannange. Sirikire. Merry Christmas and Happy New Year. Bagaliza sekukulu. The number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Ndowooza owulira. Katugiddemu gumu tulabe. Hello? Mega jebaleko. Kale sebo najebaleko sebo. Mega. Sebo. Mbadde nkukubidde waliwo ebintu ebyerabiddwa wano waffe ku mulimu. Nda wa sebo. Anti waliwo wano wetulina rooms. Waliwo omuntu gwe wabaddeko naye wano oba ku rooms zaffe wano ku hotel. Ate yaleseemu essimu ate ndabye wano nga egamba nti ba sweetheart ne tukuba yagyerabidde. Essimu nga yabadde nayo. Naye ng'olina gwe wabaddeko naye. Nange nabadde naye ate essimu yagenze nayo. Yagenze nayo? Otegedde otya? Kati sitegedde gwa mbuuza ebyo.
nkugambye nze manager wa wano ku hotero waliwo omuntu gwe wabadde naye wano mu ruumu yeerabidde essimu. Yerabiddemu essimu simanyi nze nabaddewo kaseera buseera ne muvaawo namuleseemu ye nayebaseemu yabadde akooye ne mulekamu nga yeebasize nenziraka. Anti kati yalabiddemu essimu kati ate enamba yo yasembyeyo okubako neŋŋamba kankukubire nkubuulire nti essimu yagyerabidde aginone. Kati mugambe nti osobola mugamba ajja aginone yena mukubirako mubuuze tulabe. Anti kakati gwe mugamba aginone gwe oli ludda wa? Nze ndi waka. Anti kakati wano ku reception nina okulekawo amannya ge kubanga essimu tugiwandikako amannya bw'atuuka nayogera amannya ge ne bagimuwa. Kati wano ntekeyo mannya ki? Ogenda kulekako amanya ge ogenda kulekako amanya ge ku ssimu ye? Anti bw'ajja ku reception nze siriwo ngenda ku travelinga bw'anajja ayogera amanya ge bagimuwe. Ye Gerard Senninde Sebo. Gerard Senninde? Yes, Sebo. Kati gwe obeera naye oba? Sibeera naye. Sibeera wamu wano waka wembera waka wenkolera. Kakati no mugambe yeerabiddemu essimu. Kale Sebo nina mugamba ajja kujja nzino. Naye ate naye naawe oba weerabiddemu Akapale? Mulabiddemu Akapale? Nze sirabye nnerabidde. Oba ndabyemu nga Akapale? Akapale? Nze bwe nagendeddeyo saagenze na Kapale. Saagenze na Kapale wedde nagenze ekimanyi ngenda kusekana mukwano gwange. Akapale nawadde ngende nako kaasi. Oba kaani kano? Ng'omanyi. Si kako nga ndaba kakutuuka? Kantuuka wandabye. Kaani kano nga ndaba katuuka ggwe. Kasoboka nze naye omusajja gw'olina amagezi nti bw'oli Mukunja nze nkugambisa nze na Kapale. Ekiwuliro otabuse mutwe kiki? Nze ndaba kako waali kanonye n'okuddugala Akaddugala ffe wano katuswaza. Tomanyiira nakumanyiira tolina bwongo. Abakyala newankubadde ogenda sinkana munno yambala Kapale. Tokunyuuka bute. Tuukayo eringa akatogo kagenzeemu enfuufu. Accident oba ku boda boda ogende oyanjala mutere. Mwana kuba ebyuma awo. N'oyanjala muterebe wa. Mutuuke kudduukirira obiggwa bakufumisiza lubuto. Endobeso mugiwulidde? Nnyo. Kakati mwe mugyogerako ki? Akapale omuwala akaganya. Aye lwaki okalemerako tubiwulidde? Amanya nze Haji Kasulera Nyambera Kabowa mwana muwala yine amanye omulimu ati agenda takalina. Ngugambye akunyuuka bute. Akunyuuka bute kitegezo aguluddemu. Baganda we bagambira. Nsanafu eyite galudde. Okuwaffe Ajja ti ensanafu ogirabye? ensanafu ngirabye ate n'Abaganda ne bagamba malaya tesula na mpale. Akati amanya ajali namponyiwa ne Kabowa. Webale. Erinnya mukazi Ronald eddoboozi ly'obukomansimbi. Bannaayi omuwala nti kasita omukazi omuwala amuwulidde byabadde ayogera. Kati amanye nti n'ekintu kyaggwa dda era namu abakazi maasusuka okunoonyereza kati mulimiza kyemitwe abasajja mu baveeko bafuuka nsolo. Mukalazi tuyeeno bukomansimbi. Gamba abakazi abasajja twafuuka nsolo. Abasajja kikitemu esonyi Obwenzi naye banneeka y'onoowulira. Omusajja yaleeta girlfriend waka alyoka akole mukazi w'obulabe naye mbaza abasajja zaalwala bulwadde kibannange. Kasita mukazi wattu okitegedde webaaneko nga bukyali ono Mase Namirembe ekyengera.
mukumuuku olatuweereza mukwano naye nange muuku ani agenda okusonyiwa mukwano mu butuufu alla atukuweera omukisa bannange kubanga bantu bangi b'oyambye naye bambi omukyalo oyo amagezi ge mmuwa yetetenkanye kubanga amazima agategedde hausigala ayagala bbaawi kati kyekiddako mbwera akapale okalesa nera nage muuku banaye muuku limu olitutta nga tutegedde segede semala omwana emukono Endobeso nengiweerezaako mukyala Franka awo kitolo nti mwagala nnyo nkale Mukunja osobola eno ekukuba eno ojja kukambuliri tokoze omusajja agenda kinyonyoka naye abasajja naffe twelereremu naye waka n'ovuga emmoloka n'omukozi naye n'agenda omukazi waki tamanyi okitegeera kwekako bannange basimusimu wasuze mutya erinnya ly'eddoboozi Kasujja Weezoonye Katabi bannange mukazi munnange tutawana kuyumba na mukyalo oyo tomulaga kintu kyonna muyite bisi mu buntu omugambe munnange olwaliro sikyayagala bakozi paaking ebintu byo banyala bipaakinga kitona kyomunyeze ng'atuddeyo n'embibuyi omwerekerezeeko ebigambo bino nti nyagalira omusajja atambula ogende bw'omuli mugamba ajja kugenda akweronzeronze n'obuntu bwonga bwonna abututte akulogere bwereere nattuddeyo okamuole